kugambi kati njaga utunulia TV za Uganda. Abara bika ku TV. Ujamula wako spaka nchomu mulabe kweni anekati. Same people. Aka kakundi baka teka uku. Kulaba ambu Bobi wa intafu na mileage ya maulile. Ila ujakula wa balamu. Ija utala wa balamu. Ujala wa full figure. Utala wa full figure ulawe Brian White. Utala Brian White. Ujakula bad blacker. Utala bad blacker. Ujakula wa ono yani. Ono Salvador. Utala wa Salvador. Ujala wa Bajo. Utala wa Bajo. Ujala wa Abitexi. Utala wa Abitexi. Ujala wa Gashumba. Utala wa Gashumba. Ujala wa Mwalawi. Bakola squad baba sasura kukipinga media we bat rotation baba mama nyino muleta ngata ina bya kuogerero kuba budde babu grant boba ino bila mna mauli baba nyino muleta kama kati wado ya galachi kapere ngakati obaka bwele ngata ina na bya kuogera kwe gamba imagine abantu banji be babaka amatake mu kyalo nenga agamba lunaku sengamfu nayo lunaku ne mapaida chike munenjo mumbere yo bine bitambula mu Uganda tetubinyumirwa so ebaru wa agugali mudamwa yes katonda we baletu otuwa Bobi wa kubanga ina chakoze na nenkola muri bajozi nye ya mujuga bantu mwe muri bajozi mudufude babega mutusaba mmere abantu abali bayinza okwekoleranga imagine full figure mbo advisor kuba kujoga full figure gwenonda presidential advisor we mula abantu bwatyo nze full figure kasaba muletanga TV nji chusa kasamula ba ku program nganji chusa kubage ajawe mula abana bange ebitayina kigambo kimufuluma mu kizimba full figure kati ne webuzo mukulembeze wa fatu twala aba advisor be yalonda bugembe buchamani namula bawo ngagamba njaga tujja jinywa chere na mayirungi tugamanse buli wa mtu nyereko ne soda uyo advisor wa ghetto nituda kwanyono full figure awe mulensi kwegamba ne nyenje ne zikolazits sagala na mumala ko buddoyo ogende eri kusasira abakazi bazala bubi abana babantu bafira mu mbeere embi ya kutte ebisawo bya ssente atuteredde ka video agamba mbo linda government erijja nawe weyagale nakugambye nti government si yase kinnoomu government ya bana Uganda fena bitone mbeere mu n'ebiringa nkimanyi kigenda kunyamba ne famire yange lwaki gwe nkulaba n'ebisawo gwe kati gwe zamba musanyufu nawe wano Brian White ayimiridde ne tenti ya senti nga bazipanze we bati tenti esawe yali mukukaba mundeke agoga kyali babaga muganda wange so chiche nguya kambuga na nti Uganda ino kuchoka okitegede ke kayimba kali muri bajozi nnyo mujoga kati okumanya abantu bano batujoze tebakyatya na kubba babba kyere ojitegeya mugana kyenkugamba baba kyere tebakyatya na kulimba nsi bagirimba kyere muganda wange olya beze eno abantu bali bakavayo okusonda emmere yamba abantu mu karantini tuba tulya mbu ate emmere bagibbye ne tulina mawulire tulaba ababbye ku mmere nga te bakunguba gavumenti amaanyi ne gatuggwa amaanyi ne gatuggwa nitugamba ne bannange kati babange n'emmere abakungu be bagibbye ffe banansi tunagifuna okitegeera nze navaayo ne makine nenda nenkuba omulanga batwagala mmere ebyabaawo wabiri aba polisi kye yatukola kawungana bijanjaalo polisi yatuyiri amakoti bagayuzizza emigo bagitukubye kwegamba kyeneebuuza avaayo n'asaba emmere kati tulina baganda baffe babakutte bamusiri bakamala ekigo ewikisiwa ku mande twajobeeyimire ne babatumma mbu bali mu kalantiini naye maye kyabatwaza kusaba mmere bali mu kalantiini adi webakwata kati okuta osoka newebakayo kumi na nnya mbolemu kati ojegeje gapa oyo yasabye emmere
Nega linze nembuza atone yasomi budget yenfu. Minister Mulamba navayo mu parliament yegwanga nasoma budget yenfu. Minister Kasaija ye Matia Kasaija mumumanyi. Naye aina teri ya mukuteko ya de. Naye yasabye mmere yali mu quarantine. Uganda nyumba. Wamula Uganda nyuma. Ojisanga mu Uganda, muganda wanga. Uganda nyuma. Wale Uganda yampeza ka video yao mu parliament nga be kuba emigere nga yakateka ko vijejinga. Tuba tuli yao. Kagamba abantu abayivu abali mu nsenda labatunuli ya Uganda yafe. Ne banyumirwa. Yafuka comedy store. Uwe oliwa abaya kakumuza kubongo nga aliweru agenda vo Uganda nano nye video uchegira uwe tulii kate guanga tuwa galali tambulevu edito paka so tufunde kumuli bajozi yes mutuli bajozi furufiga na mkubamu luhiba lulamba furufiga ya vuma nga abantu muganda wangese ya mukakanya kaimba katambula kati rachi ito ulira Rachi toterera fulu figani akusasura Aba bantu boyisa mwamaso bali wonyo kubadango chatembenga to Racho wemura buli gosango zoreya zine ntalo wakura daruswaza mama sibacho wakura mama ai Abane jifana nyicho balaga abana fulufiga bamumulabye kati Ketuamula wakonga acha tembe nga tunga mutembe yi Kusalama road yao batunde emyera Kakati abantu abamuwagiranga Fulufiga yali muyimbi bana abayimbi abali mu kuyimba Okitegeere yes Naye problem weri nti kati yera bide yava Kekayimba kendamugamba nti waje Abantu boyisa mama so bo baliwo nga ne bana bakuwaye ebibiri tebannajja. Nimugamba kati owemula buli gw'osanze naye mama si bwatyo bwakola. Fulufiga saga kumumalirako budde kubanga ye kenyini wa bulabe kusaidiye. Ali mukwerya kiringa enjoka wezinerya ezinalya mukama wazo. Kali fulufiga erya. Big eye yeri dekati asigadde kukunkumuka. Ndozulabe big eye chakula kati akaba munyambi kaline full figure mulinde. Tewaye kusasira ne yavude ya gala senti. Bona kwegamba kakati ate kubulye ba mafia kasoko ata ku senti zaabwe. Eh? Ngaba bagenda kujja ye njala bagenda kuba abayimbi abo kiboko. Muganda wangu bebe kulu abacha ayogera. Analyze the situation and see. Bebe kuru raba achayogira. Tachayogira kubaya manya. Nti ya maguba genfu na kukuba Muganda wangayogira mazima Bobi Waini. Buchupa. Uchegede. Kaliteli muyimbi ajia kunyumiru wa mkuba buchupa. Kubaba liya abantu at the end of the day. Basa sulo msoro kwe government kwe kuwa sente. Ebifu liyote kikabo ya galo yita. Baka ambwe. Uchegede chengu gamba. So full figure. Nesikwadiye. Nemu educating bali batanze one chiprogram ako ku TV mukuba Bobi Waini mba mamirira nichigvao tetugenda kusirika kalondozi kubanga twagala enchuka chuka mu Uganda yonna owepa kwachi owajumani nakapiripiritit kasenge salama road kulekana kulwasa tetuvude kulimba fulufiga twese mvulu enyimba nyingi muganda wange nazimenya nazimala nyimbi wo fulufiga awo Nitekawo amanyi g'abantu. Olundu agala nnyo. Amanyi g'abantu. Tozanyisanga amanyi g'abantu. Tozanyisanga amanyi g'abantu. People power ge amanyi g'abantu. Ega kuleta gega kutwala. Bobi Waini gega muleta. No yamini gega mutwala. Oshegera chengu gamba. Nti. Byonna bikola naye kumanyi gaki ng'oyagala kungamba mu Uganda yatandikibwawo na President Museveni abantu bamuleta
Bodi wabia fayo sume kuba Yusuf Rure, Bobote, Batito Kero Rutua, Bagundi Bani, abantu bibaze babateka mu buyinza ne babajjawo ne batekawo abala ne babajjawo obunfuna abantu kasaba kera ne bagamba agwe muganda nge tukukoye baba bagukoye ochuli ya muganda ache kugamba nti tosobola ku resisting masses you can't gundi ono yagezaako Gaddafi to resist okuba yali mugagga ekyamutuukako yafiira na mumwala amanyi g'abantu we gasukka kati labe chini mu America omudu gavovu ogu ya fudogu omusaje ya muta muzungu ensi ensi ebizimbe biri kutaka business zifude aguge baita amanyiga ojulia oliye ya muta yali esiguli ya government mwakolachi mwali na yo kumanya amanyiga abantu ga amanyi bamutwalia mu kadukuru koti netulia ne bamusalira nawo Owa pressure ya manyi gachi kati je kigambo kino people power kitegeeza amanyi gabantu abamba kimisinterpreting ne bagamba nti kisinde kya bakozi ba bikolobero omanyi lwaki kya kisinde kya manyi ndi kirimu influence ya bavubuka kati muvubuka ino akozesa manyi kiri muvubuka munafu akugemanyi kirimu influence ya bakadde abakadde bakambo olaba nabo bayinyiga bagamba nedde kimala kimala waliwo omukadde gwe nalabye wano nga waki mutwe scientific reaction nedda tubiganye mwagala ekyeya kye nkugamba abantu bwe babakaayi people power Bobi Wine amanyi g'abantu ge gamuleeta awo wenyini wenakugambye ati nama abayimbi abeesiriwaza mwerabidde gye mwava abantu be babaleeta Ojegera kye nkugamba enyimba nyingi muganda wange Ojegera so ninkole ndaga muntu government yavayo negamba ataronde tajja banachi ndaga muntu nikurulimba tuzirina ndaga muntu tuzirina ne people power tuzirina Ojegera ngageza kugamba chi ndi wonawe mugendo tutwala tumanyiwo Endaga mulutuzi ya tuwazo kesamu bisao na bisao. Banabero diyu wa bamenya photocopy. Soko timuwa kantu wako. Ake endaga mulutu. Kala tambula kati. Tuzirina. Endaga mulutu tuzirina. Endaga mulutu tuzirina. Tuzirina. Ni photocopy tuzirina. Ojitekete. Tuwazo kesamu bisao na bisao. Haba tukuwate chilo. Bamenya photocopy. Na tene photocopy tuzirina. Tuwazo chamu morigiru. Ni photocopy ni tuwazo chamu ni Tewali wageda kutuonera. Ojege ya kanonoze kugamba. Scientific. Scientific. Bamanyi getu ina online yao gamanyi. Binobe na bali mkupapala. Ojege ya. Omaiba gamba bagana. Tota chibenga tona chike nenyachi. Kati wanendusu zake necessity. Kana kawulu kema uza scientific. Teka genda kubayo. Omaiba teka genda kubela yo. Kubanga ne Museveni na yachi mayi taitawo taitawo bana ba mafia ba babba nabo kwe babira katika nkubuze ngo ngamba scientific kitegeza nja kudda wakana simu yange osi asubira ku deploying abantu be kiro bagende bakwata abavubuka abafune mu emitwalo 10 ana deploying wa baruga hali ne bidongo bya nabi kubawa kusasira sibatu mafe anayimba mu campaign za Chigeleche gamba Ndi Museveni Naye mugezi Mungeri emu naye mugezi Katiate Tualabie yo jayagalo tulaza Ayagala kuongela yo kuronda Kekabadi Nebobi waini musajia mugezi nyo Museveni mugezi Nebobi waini mugezi nyo Yari ingiza yo nagama E ondaka onjaka zawali Neda sebo Ebyalale bieso nyue Biotu gama moteri lale Gunga moda moteri lale Nga mawini waliyo lale Ongambo dyandi teri lale na mchikubo waliyo lale. Teri masanya watu wananya chakulia. Mwawino waliyo ne mchikubo waliyo lale. Ezo lale zibula kome zindaro. Ujitengi na jeku gamba. Zilini tipiko lale zibula kome zindaro.
kati weba wanga mwino mwili kumwili nemu chikubo mwili kumwili those are political rallies zibula kome zindaro gungambo diambulale tewe leyo nga tusobulo kumaintaini nga social distancing ngeri mwino nemu chikubo ojitake ya nemu taxi obofula jenku onda ba jenkulaza ndi akabadi katikala ba kakutuo ngira yo agambe hey, kare mugani scientific election okulonda kolechi paka watunakula tunaterelera naye tulaba yo chovola waneba MP abalala tebogera kuba amaite badda mu parliament kuba kibakolera okongeza yo bana Uganda bayino kuba bagezi nti fa abasomye ko kati we are civilized people abalingiza yo ne tulaba yo je kigwera ojega je kugamba twalingiza ne tukama hato twagala kati akalutuka agala kati 2021 temutupaza ono incumbent akimanya abantu gwe bacha batalina chakoze akimanyi taddayo tayogera chobata scientific election tayogera scientific election tayogera kuba kimukolera njagala ombulie banaddini bamekabola babavayo ne bachikuba Museveni yafuna sente buli omu yamuwa n'omusumba gomanyi ne faza gomanyi yowana aine neema ng'omusubira okuvayo agambe banange twetagogena kusande tusabeko nga tuobiza vinze social distance tayogera woje wajja ku TV abagamba obulwadde buta tuwewale tuwe balame omanyi lwaki kubanga babanyiga ekyoja mu miro IMF yatuwa sent billions of money zaragawa nabe basumine supplementary budget endalawo yabadde ya 1 trillion man ezo zala zewa ebijinji bino ebyogerera abantu bebasoko okuzingamya naye bakola ensobi eji ye batamanya fa abayimbi tebatuwa ate twayimba kolo bwimba bwa corona ne tukubiriza abantu bawa bali bakusasira ne bane bebe kulu teyasima yaleta ne tata fresh kid ne fresh dad ne bayimba obulwadde buta tebaba wa ojeje kugamba muganda wange nchimanyi bulungi akadde ye akadde ko kafi hours akayimba kamu kenge kala ku kazi za dizo nyingi Uganda weli nakauli deko kongere ko katona nyonyo Uganda weli wa wali wo kenda uli deko ko akesomero ko eh ya kokocho ha tebaka be babbi otadde wano bosumuruti bana tebaka be somula ko bosumuruzi maloku waula Uwimba na game nyimba ana twakate nyimba nga 12 buli lunaku tuta ekiregera ye pressure je balina ishua win ishua people power no shua shua win ishua twagala tuchuse munkola mpuliro mutima gungamba waliwo ekinatera okwabika akamunde aya oyagala kayimba kange bakabesebo oyagala kayimba kange bakabe akamunde bakalwanira kabokyeza balesa amabwa kyuvola banga basatira ne bajeti basoma ndala abakulembeze twafuna oligino babikwangala ekyo nkirekedde gwe muna Uganda webuze abakulembeze twafuna oligino babikwangala bakaite di master tata fundi kinane bigambo kayimba kuni nyimbe za togedde bana Uganda enyimba ziliana ate nkugamba zino okugwa yo lwampaka enyimba zino nzikola ne muganda wange wesijja kwatukiriza manya olwebyo kwerinda kubanga bangi bagezeza okugezaako kutulondola balaje tuzikolera naye bakyalemeddwa nja kumwebaza muganda wange okola omulimu mulungi era sigala ngopika engule tunatero jambala bana Uganda nyongero bajukiza nti enkyukakyuka eri kumpi eri awo esembedde ogitegeera enkyukakyuka eri ku ngalo zaffe wanu wennyini 2020 temukkiriza bya scientific election twabiganye lwaki temutuleka basajja mmwe abasajja batunyiza batu scientific election bona lwaki temutuleka batuleke nga tumaliriza buli muyimbi abaako nakantu kawule neka nakayimba nako kalungi ngako ekyokulabirako mukyenda tupaka yakola kayimba kebaita changes bangi baze bakola ennyimba n'okwetola ensi yonna
Kainza kuba kamkamao oina ko ulira ko gamba yes this is a revolutionary song mbalala bonaba yimbi ah nga kange ka balala revolutionary artist gwenzo gamanti kati ya singa ko okuyimba obuyimba obwenchuka chuka Bobi Wine Bobi Wine asukali ke konze simanyo badukungeremu twabitandiga mpola muntandikwa ngo bulumi bwa mbirigo yengo yogero tyanti mba mu geto gweno yito omuntu kyetwaba twesula yo nitweyogera ko ngo bulumi bwa nsuso abantu bakubwa basibwa n'abandi batibwa naye tetwapuwa twaguma tuguse nsonga enjogera kyona yogera ero aya gwe ojawa era lwacho jjawo ngatumaliriza anzi jama chindi lwafu jenkulide jenzalidwa jenkoledde ngoze mu taxi mvuze ku boda boda ntani so kuyimba nga abantu bandaba nze ntunze ko kulukuru banga bandaba mfuse bitone nga bandaba jensomede primary jensomede secondary o level a level ngoze diploma nga bandaba nyingi de music nga bandaba amanyi kati nkugambi nze nesimbawo nena ba enale mu benyini bawagiranze ojige je kugamba nti bagala omuntu kati twagala byakweberera mu Uganda lwaki temweberera mu naba ba benyini abena lwaki mweberera mu kale njagala okwebaza ennyo mwenna abadde ku mukutu nga mulaba naddala abantu abali mawanga gebwe wa Uganda mwe musinga okulaba ebintu ebiri ku Facebook ebiri ku social media zonna tetusobola kulekera okubeebaza singa musobola okulonda nga mawanga amalala bagenda kulonda hanaye banange ataako badde okaleseeyo bagambye munaabasibi naabe bwe bagenda naye banange electoral commission mwami byabakama ne byabakama naye akoze erinnya sibo byabakama nelinya lya bakama lya Katonda wachi wetu obula so gwetokiriza mbe electoral commission yali bayo ne tugamba nti owe kana aba mu voters register yanaronda yana abasibe bewandisa di kale binji njagalo mwebale nyume bulye dalo kutulaba alondo mwebale nyume bulye dalo kutulaba mwebale ramu